Abooluganda lw'abantu abaafiiridde mu kabenje ku nnyanja Nalubaale ku lwokusatu lwa wiiki eno bakyagumbye ku mwalo e Kasenyi okulaba oba ng'emirambo gyabwe gizuulibwa. Balagende gavumenti okubadduukirira nti kuba tebalina yadde ekyokulya oba ekyokwebika. Abaafiiridde abantu abwe kabenje k'ekinaala ku nnyanja Nalubaale bawezizza ennaku ssatu nga bagombye ku mwalo e Kasenyi nga balinda okulaba oba emirambo gy'abantu baabwe ginannyulula wadde ng'abamu bakukuluma nti balina byakozesa okulya emmere n'ebyokwebika. Twasuze mu mpewo wano nowulira twasula mu mpewo tetumanyi mpaka ddi ne tusaba abalina obuyambi bwonna obwa buli ngeri wano we tuli mu kunyolwa kw'amaanyi. Yadde guli kuti abamu bagamba nti essuubi ttono kubanga tebalaba na ku mukulembeze n'abazaamaanyi oba okumanya ekiddako. Saawa zino marini poliisi yeyandibadde eri awo okuyambako okugyayo abantu baffe mu budde buno. Nga balinda ebitongole bikola obutaweera okunyula emirambo gy'abo abafudde ababaka ba paalamenti abakiikirira ntebe okuli Charles Matovu owa Busiro South ne Salongo Michael Kakembo owa Ntebe Municipality nga beegattiddwako ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUP David Lewis Rubongoya batuuse mu kifo kino okubasaasira. Empisi zaabo binyojo bwe tubadde tulaba amawulire nga mugamba nti temuyina na kyakulya nga muyina enjala. Mbadde ebintu ebikala okuli akawunga omuchere n'ensimbi akakadde kamozi yambeko abantu bano okuyita mu kaseera kano ne babasuubiza okusigala nga batambula nabo. Ennaku mmeka ze munaamala wano oboolyawo nja kukomawo era twongere okubayambako. Pulezidenti yansabye mbaleetereyo enkadde miliyoni emu njiwe obukulembeze bwammwe. Maria Goret Nalubega agambye nti yafiirwa mukoddomi we Emma abadde avuga ekinaala naye nga kati essuubi litandise okubaggwamu nti olw'ennaku okuyitawo emirambo gyabwe tegizuulwa. Nze nafiiriddwa mukoddomi wange abadde ayitibwa Emma nga yavuga ekinaala ekyo okuva wano e Kasenyi paka Kalangala era gwe gubadde omulimo gwe abadde bawa muwala wange muwala wa mwannyinaze babadde bampita ssenga. Ti omwana wange yasobodde okulabika kuba kubonna abaagwayo yasoose okulabika olunaku lw'eggulo amawulire maanyi gabadde gajja. Ernest Mwikirize agambye nti kibi nnyo kubanga akabenje kano akagwa ku lwokusatu kafiiremu abantu 20 n'awanjagira gavumenti okubayamba okufuna life jacket baziteeke ku maato abantu basobole okuzikozesa okutangira obubenje nga buno. Twafunyemu ekikangabwa ky'abantu abaagudde mu mazzi kubanga ziwera nnaku ssatu abantu nga tebanaba kulabika. So tubadde tusaba gavumenti yantaddeyo engeri yonna abantu nga basobola buli muntu yenna alinnya ekinaala ekyo ng'asobola kuba ng'alina life jacket. Godfrey Sempija yakusakidde Green Club Kedde TV.